Poliisi eremedde ku nsonga y'okuteeka mu nkola ekiragiro kya kkooti era bw'etyo n'eremesa bannakibiina kino okukuŋŋaana. Abawagizi b'ekibiina kino bangi bakedde kukwatibwa nga batambula okujja ku kitebe okwetaba ku kusaba. Nga bwe mulabawo ku headquarter bazinzeewo aba poliisi tebakkiriza abantu ababadde bazze kusaba oba abadde bazze kusinza, ate n'abo ababadde nga bajja nga mu meetings kubanga waliko tubeera ne meetings after prayers nabo babagaanye. Poliisi ng'eri wamu n'abasirikale ba military police bakira tebasalikako musale nga bakwata buli agezaako okusalinkiriza okugenda ku kitebe kino ekya FDC. Mu bangi abakwatiddwa mbaddemu n'omuloodi wa Kampala Elias Lukwago, omusumba abadde ng'abulira ku kitebe Pastor Happy Ngabo, omusomesa w'e Makerere eyawuniikiriza ensi gye buvuddeko Dr. Stella Nyanzi n'abavubuka abawezeeko. Yakusaba busabu Katonda era nga bwe twatandika Katonda ajja tuyamba tusobole okufuna obuwanguzi eri eggwanga lyaffe. Kimenya amateeka okutugaana okuyingira kubanga sirina kisi kyonna, sirina musango gwonna gwenzizza, nfuze emmotoka yange n'enzija wano, kino kitebe kya kibiina ekiwandiise, abakulembeze bonna wali ne pulezidenti general, so siraba nsonga lwaki baŋŋaana Ssenkagale wa FDC retired Major General Mugisha Muntu wano wasinzidde okulabula gavumenti ne poliisi okwewala okukwata abantu abali mu kusaba omutonzi, ekintu kyagambye nti kya bulabe nnyo. Bagezaako okweyimusa okutuuka ku kifo kya Katonda tebasobola kutuuka waawo. N'olwekyo ekyokusinza kyokuteeka okukola kyonna ekisoboka okulaba ntugenda mu maaso n'okusinza. Muntu agambye nti kaakano bagenda kutwala okusaba kuno mu kkanisa basobole okulaga omutonzi okutyoboola okugenda mu maaso mu ggwanga. Omulimu ku kitebe kya FDC guduumiddwa omumyuka wa RPD ow'Ekatwe Geoffrey Kaheebwa era ng'ono bakira takkiriza muntu yenna kuyingira mu FDC newankubadde bannamawulire era nga bakira babasenza luti. Kinajjukirwa nti ekiragiro kya kkooti y'omulamuzi Stephen Kavuma kigaana ne bannamawulire okugenda okuwandiika emikolo gino egikolebwa banna FDC. Wabula ne banna FDC tebatudde butuuzi anti bakyalabula nti bagenda kukola kyonna ekisoboka okulaga ensi yonna efuga bbi eriri mu Uganda n'okutyoboola eddembe ly'abannabyabufuzi, bannamawulire n'ebikolwa ebirala byonna.